Omuntu yanagadde okumanya enjawulo wakati ow'ekisajja n'ekikazi. Buli oba ozitunuulidde, kizibu nnyo okwawula ensajja n'enkazi. Kubanga buli tunuulira zonna zifaanana. Okuggyako ng'ate ogenze mu ssaayansi, awo n'olyoka oyawula bulungi ensajja n'enkazi. Naye oba otunudde butunuzi bw'oti, kiba kizibu nnyo. Ebiseera ebisinga okwawula. Kati okubiika kuno kuli kutya? Ku lukalu mu musenyu mu kibira ludda wa? Bulwe nga bwe ngambye zitera kusangibwa mu ntobazi. Zibiika mu ntobazi. Ebi. Kyogamba kibiika ku mazzi? Nedda. Nga mu papayirasi, mu mash areas. Nga tuggyeeko ebitoogo na kino byonna, wano kati wantuli wano kuyiweke wano. Wa oyinza okugamba omuntu nti kijja kubiika wano? Wano nga bwe tubaddeko eri mu sushi, twakolawo artificial wetland. Omukisa gunaaba gwe tukutte tomanya biyinza okubiika omwo. Nga ogyeko wano weewalala webisangibwa ebinyonyi bino? Bulwe Katonda yamutonda nga abeera mu swamp areas. Kati wano mu Uganda waba muntu eboyinza omusanga mu mabamba, makanaga, n'ebitundu ebyetoolodde ennyanja nga muyita nzige, newaffe ne wano ku Lake Victoria, ebifo ebiri swampe. Bwe tuse mu kifo kino n'omulambuzi agenda okujja ayina yayinza okwewuunya, naba birina engeri gye bitambulamu eyeewuunyisa, ebibiri byokka ate n'ekirala kiri kyokka, ekyo kiva ku ki? Ebiseera ebisinga n'ebinyonyi nabyo sizoni bwetuuka nga yakuzaala bipeyaringa. Kati oluusi ekisajja n'ekikazi bijja wamu bisobole okubiika amagi. Ate n'ekirala waliwo nti kankiyite dominance. Waliwo oda nti ono oyo mukulu, ono naddirira, ono naddirira. Kati olaba nga byeyawuddemu. Waliwo kati buli omu buli omu aba alina akafooke kabeera kyetuyita amatwale, kyetuyita kubanga zino ziri solitary birds, buli omu abeera n'amatwale ge. Kyova olaba nti ebiseera ebisinga teziyimira wamu. Yesebo. Nga tuli mu kaweefube waffe w'okwongera okumanyisa bannayuganda ebyobulambuzi, ka tugenze ku ŋŋaali. Ŋŋaali amanyiddwa ng'akabonero k'eggwanga akakulu ennyo era ekinyonyi eky'emirembe ekitalina mutawaana gwonna. Omuntu yanagadde okukimanyira ddala, nakyo omuntu aleyawula ddi kino kyekikazi kino kyekisajja era embeera zaakyo kyeyisa kitya? ŋŋaali nga bwe twalabye ku bbulwe, naye bwe omutunuulira toyinza kwawula, kizibu nnyo okwawula ensajja n'enkazi kubanga zonna zifaanana almost. Naye nga zo ziridde ki olwo? ŋŋaali ayitibwa omnivorous. Omnivorous batutegeeza nti alya ebibala oba ebirime ebivaavaava oluusi n'obuwuka. Kati ye alya ebivaavaava ebyo n'obuwuka. Ate okuwangaala? Okuwangaala kati nga wano muzu bw'abeera mu nsiko ayinza okuwangala myaka nga gambe 22, naye bw'abeera nga wano muzu ambaga mayinza okutuusa paka 6. Waliwo okubiika okuzaala kwayo? ŋŋaali ebiika bubisi magi nayo ng'ebinyonyi byonna. Mukadde ke kamu omuntu yandyagadde okumanya ku bimu ku byobulambuzi naddala ekinyonyi ekiyitibwa enkusu. Enkusu emanyiddwa nnyo kubeera mu bibira ewala ennyo, ate bwe ndaba wano n'ebibira weebiri. Omuntu yanagadde okumanya wano waliwo enkusu? Yetuzirina sebo. Mulina bika ki ebyenkusu? Ekika kye tulina kiyitibwa African Grey Parrot. Kifaana kitya ekyo? Bwe kitunuulira kya grey, ndoozi erinnya lyavaawo African Grey Parrot. Yesebo. Olwo wanoyo eryaki kubanga erizeeyigira zikola zitya wano tusobola kweyigira? Wano tuziwa ebibala nga watermeloni, enanansi, tuziwa ebikajjo, tuziwa seeds nga ebinyeebwa, tuziwa omuwemba, obulo. Yesebo. Mukyala waffe eyo twazirabanga nga zina omugaso munene nnyo, zikola olugambo. Ekigambo kyoyogera kiziteeka, oli boosi bwakumaona ekikola, ezaano zikikola?
eza wano ye tuine zichikola kubanga ezimu twazitendeka zisobola chikola iye okujitendeka chitwala banga chi chisinzirira mukama wange katengo jiko African ni nkusweyo chikache chilala era chisangibwawa waliwo waliwo ebike bilala bingi kubanga bogenda nga mu Indonesia neyo waliyo mu South America neyo waliyo ebika byayo ebitafaanako ng'ebyawano ewaffe kati kyolina okumanya nti mu nsi yonna mulimu enkusu naye nga za njawulo omuntu okulunda enkusu kyetaagisa ki omuntu okulunda enkusu enkusu kati nga kisolo kya kinyonyi kya mu nsiko naye okubeera naye waka olina okubeera ne license ye yesebo ogambye amanya ani Kasange Alphonse. Kale bo bakakiwolekera bana Uganda okulejja okulambula wano. Nkubiriza bana Uganda bwenna mujje mulambule muzu mulabe ebyobulambuzi bye tulina mu Uganda ate tweyongere okubikuuma kubanga bwe tunaabisanyaawo tetujja funa abantu bajja wano kulambula batuletere ku sente tufune kubanga ebyabulambuzi kati byebimu ekintu ekimu ekisasinze okuleta sente wano mu Uganda ate n'ekirala abantu bonna bonna tuleka okusanya ebibira tuleka okuyiwa kasasiro mu nnyanja oba mu migga ye n'ebisolo nabyo tubikuume otyo oyo mukulu bwatyo bwatubuuliddemu ku bimu ku bikwatagana n'ebyobulambuzi naddala nga tuli mu kifo kino nekikwatagana n'ebinyonyi tulaba pikoko ennyonyi muzinge bwesanyula ennyo tulabye shubiru bannange n'obukodyo bwonna bwekoze gwe jangu nawe weerabireko nfunye omukisa okujja okulaba muntu emulinnyako etya biki byalina okukola ng'eri ku muntu emuwulize etya wano so sigamba nti eno gy'oli kola ekintu kyekimu nga ky'olabye wano kyekoze yeeyo togikolera ekyo mu Uganda yaffe eno okubeera zaabu okubeera Uganda ekula n'ebirala ebiringa ng'ebyo tulabye enkusu biki byekola yeyise etya ne tulaba bbulwe yeyise etya ng'ali yeyise etya n'ate n'ennyonyi muzinge.